This is the final channel B in the no. Ngabuli John Yongero kujukiza antino. Take a comment yo. Take a ko like or dislike. Otuwe feedback. Enunji. Okusinzira gola bye story. Otuwe feedback. Wano ku final channel. Njagala nyo muteke ko like or dislike. Manye rating wezitude. Woboli tuyambye nyono utirako ne comment yao. Chukula watujire kao. Otuwe feedback. Entofu. Wali ku final channel. Anyway. Final channel. Weekend mwabadde mu bingi wabaddeyo n'olutalo olwa Chris Evans otalwa Chris Evans ne Jamila Kalungi Jamila Kalungi obanywa lw'okubeera nga yapostinze kifaananyi n'ateekako comment nti ndowooza kasayizi mukalabye keeko eno ne bamugamba sebo Chris Evans teweebuza magezi omukyalo oyo yafumbirwa era oba omwagala nnyo wadde ex damu omuwase Evans bambi simanyi lwaki Evans alinga edikenzo Oluvannyuma lw'abaagala baabwe okubavaako batira ddala okomitinga ne bagamba nti ono gwendi naye ensangi zino Evans ayimba buyimba bwa mukwano asaba saala alina oluyiba olulungi olutrending ennyo essaawa eno weebale mukama lwa ngoma ng'anda Eddie Kenzo ye ali mu America era waliwo ebifaananyi ebitambula ne Naira Ali nga bagamba bano bali kuki bannaaye bakyala semyekozo president ali kuki ne Naira Ali Kenzo ali mu America eyo yagenda kuba bivulu pola mpola mu America eyo Kenzo wanono yavayo natugamba nti omuwala oli mu Tanzania gwe mwali mumusibako omulungi oyo kalala bo bali mu kabadi bali bazanya filimu kuvugirako bantu naye nga tebalina nnyo kyali kigenda wala nnyo ngera fedamfena twaba wa Kenzo azizawe mboko eno temanyire maamu kubye kibati biki kambya yali just abasika mu eriyo kane kuri seven zobuzi bwebumu yamaze commenting akufananya kya Jamila Kalungi bamugamba sebo ex muleke ex yagenda Evans sigala ngoli menyanya zonga ne boyimba na ye wobo yagaladda yo wase ex wo anyway mu kifananya ekyo kyenyini omukwano guki atinta RP ne bawe bavumiddwa bubi nnyo ku social media olubanyo lw'okutakatambinga benywegera nga benywegera just iranga omanye byomukwano ne bamugamba Ray P tochisusa nyo sigwa soso kubera mukwano labira kuba no aba NDZ NTRs oluvanyuma lw'okubeeranga bajanja waza nyo omukwano gwabwe ku social media era wane example zibadde Shira Gashumba it ended in tears Daxi Katero ne Momo 19 it ended in tears ani awo mulala where it ended in tears Nina Rose Daddy Andre ended in tears kwegamba ne bamugamba wadde ali mulavu empitirivu eyo yonna naye takola ebintu ate byanatunuulira n'atandika okwejjusaawo maaso oluvannyuma lw'akatambi kano okufuluma ng'anywegera omwagalo waawe mwagala we yani Raymond yalayika ye Raymond agamba nedda togenda kisusa Ray P bamugambyeko kuba ennaku zino ayitiriza okujanjawaza omukwano omungi waliwo akatambi akalala Nabanja yakyekoze Prime Minister wa Uganda yakyekoze sebo yakubye ati najanja waza sente sasanya fetu sasanya nga sasanyiza obukulu Misa Kisemakula Misa waliwo mukolo ogwaba gwe babaddeko nga ayimba Nabanja nasasanya sente era nga katambya kuwokalaba ndowooza okalabidde ddala Honorable Prime Minister Right Honorable Prime Minister Robina Nabanja no entebe yajiyingiramu ng'abantu bazalawa nasooka kubayawo obukungufu awo exercise kwegamba kati atandise okusaasaanya ssente ndowooza ofiisi ajja gisobola kubanga yabakasese yabacunya awo abatwalayo obulangite obuli fake n'ebijanjaalo ebibi abadde eyo engulu yonna ate kati waneera akulagira ddala mbu asaasaanyamu wadde ate alina etteeka lya pushi nga gavumenti okutwala ettaka ly'abantu lyonna nga tewali bwa ownership ku Mayiro Land ekyapa mu ngalo kiveewo awo wosimanyi honorable kyagenda kukolerawo naye omanya alina okukola emirimu gya gavumenti president waba alowooza waatyo kitegeeza gavumenti yonna erina okulowooza bwetyo anyway katweyongereyo alira amalala busaabala ya Bobi Wine Bobi Wine afiiriddwa ebintu bingi nnyo
oluvanyuma lwa mataba okusalako ekifoche enkuba enetonja kyonna ennaku zino busabala One Love Beach busabala yayononeddwa amataba ge mawulire agatambula yayononeddwa amataba Prezido katumusabire ebintu bidde mu nteeko ojo His Excellency Bobby Wine katumusabire ebintu bidde mu nteeko naye nga ge mawulire agatambula kati One Love Beach Sabo Majidini Water Chitegeira, chitegeza matabagaji saze konyo. Anyway. Na yungu wili de mpisa zonku wili chomanyi. Anaze mpita nani. Ya gana kutuwa ni kakumanyi. Omanyi wabu usiru siru. Adamu omano sindika amanyi. Stupid of you. Katuoseka. Walu wakatambi kando, kakatolu vwama. Kendoza ntino lido kafuna okalabeko. Katolu vwama, aina vya yogira wano ku social media. Wagambi dendi mwenda mwenda wali ku social media. Chitubonya wonya. Busiru kubanga social media teina interview kugenda ko so abasiru banji bali eyo na ekyo evude ajo yininga ebintu bino na to bino ngabi wam anyway kankuwe katolu bwa makubulire lwaki ali ku platform zikati eze jawulo ku social media muti bomo mboya gwaita na yenkubulire atoyagala kumkwa atakwata abasiru siru mbombo yampigwe tambula nabo kati na huyo huyo nyoko badi blaka Pita na yeye. Sinyoko, abempindi sibe bakuzala. Abempindi ebanza. Kati oli musaigwa. Yena walo otunuira nyoko no mutira. Era bandanga ze byanga tebijja kutene. Ngai mama oyo namuyimbwa. Namuyimbwa. Badi bulaka ya nyoko me yakuzala. Burundi nyo. To mvume to mukole chiye nyoko. Ate munange kiba kibi okuvuma nnyoko. Wandivuma omulala. Ne, sisoba dokumunyaga akantu. Akolimire. Naye labyo yogedde irajja kukolemira. Wo mugambye te yasoma. Nenga yasoma. Iyi. Amazima nga galuma. Gwe bakugamba nti te wasoma. Gwe wasirika te kyakuluma kuba gwe wasoma. Naye badi bulaka okumugamba nti te yasoma nga ddala kituufu te yasoma. Oli ayogera labido simanya libido labido libido yange jakusaba 10 ya kilo Nyo mwana oyo mwana In fact my mother bad black you have builded me Olimba You have builded me on this talk of TikTok and everything. Ya kuzimbye mnyoko. Era dara oyo. Nate era yanza. Ba mama be bakola kya manyi nyoko kuza abana. Akuzimbye. Nkati nga tuvudde kwecho nakulabye ko ku Twitter. Ofuse ekizibu ku Twitter. Tubadde tukumanyinde no ku Facebook, tukumanyinde ku TikTok, YouTube. Ofuse ekizibu social media yagala jiwambo yagala jisinga nabavubuka. Kasatu ategedde nti abashiru bondaje babera. Kataba siwe watu singo gunji. Sija kubela na bantu baina tondo tondo. Yaba siwe fikia gende. Katu ingilo kubusiru. Siwe wale fena. Anako wa muno kumula manga. Musinzo kubusiru. Yanaji wamba. Na yetu itatujima nyinge chibanje. Chisingo kubaka abantu. Aba amanyi. Aba erites. Aba gunjufu. Aba ita aba gunjufu baroja. Aniachi sensa nyinga. Aniachi kola kwa assessment. Abo tuchimanyi katoyi za kulaba kibanja tekiliko ngatekiliko qualification okuchigenda ko ufuna ufunye simyo no chiegendera ku noteekayo bani ero whatsapp yo na whatsapp twitter byonna tiktok ye mweyo nongero kujukiza anti na mawega no gakutusibako Mconnect Properties Uganda Limited bakafulu wechitu kakuliyo estate gwayagala okwekulakulanya Ojja kuba otukira bannaffe bana ba Home Connect Properties Uganda Limited okuva ku kizimbe Mabirizi level 7 wamune opportunity bank building mastowa level 2 ojja okusanga Home Connect Properties gwayagala ebyaluyo estate anawe darikinamu nabakomyewo abantu bangi bayogedde ebigambo bingi abamu nga bagamba balabika baba deportings okuva e Dubai balabika baze buzikutua bambi bakoze batya onako olwajjo Nakoledde story ngikulaga nti nno abakulu bano Derek ne Muna bakomyewo. Nze nno ndowooza kituufu okukomawo olw'ensonga nti brandi nene nnyo we kituuka ku social media nga wano waliwo emirimu mingi nnyo ejja brandi influencer. Brandi influencing w'ofuukira
social media influencer wa product ezenja ulo ngate bano basigala nga bali kapo basobolera dala okikuba nga waliwo channel ndala jemanya wajita Naka and Obabichi Donald Naka something like that. So Derek Nemuna singa musigala mukwano ogwo ogwekimemete mujja kusigala nga ekintu kino mukikuba business zijja kutambula. Mulabenga temweta agira dana kubeera Dubai. Baba criticize zete Dubai bakola mulimu ki? Dubai bakola yochi na at least bazimbye yerinya kubaye bagedera twaite tubamanyi tubategede TikTok ongeze atenge kintu bakikubira dala bulungi nze. So bagamba bugambi nti we will be back home mukulakulanye gwanga mpola mpola. Gobe nango oliye yo bweru. Ngoyagala okudda bidi jo ino soko kukola kwe kumanya nti ino okudda mukko na akasente kuba Uganda enyiga fe mwale kawano. Kwa manjira bu manjizi nti Uganda bwete wenyiga. Noi novela muko na kasete. Noi kumanya nti dala otuki de dala okuda. Ngo sase uo mulo. Chenyizo kugamba. Derek Nemuna will be back. Ketumanyo wabaze just kulambulo ya company. Jewaka fina wabasa ininga contract. Obaba jide dala kubela waka. Na hecho mkisomulu nji. Ama uli nti vahu kanyi wako zeti. Bazebo na chitegeza nti mdala mwalari. Bano obe etegera. It is the final channel. Ngero kujukiza nti kwalaba videos za fezino teka ko comment like oba dislike otuwe feedback enunji so that tusobola okimprovinga ku da final channel. Eno new look ya fe mutwagalire yo banaye wetu kyo mbade ne suggestion za mwetu usamwano tusamwano ne ono sigala mukuchusa buli dakika you won't move. Ngero bongezi kujukiza nti no home collect properties bakutusa ko sheno gwayagala real estate yagala poloti oyagala taka oyagala kukubira plani ya nyumba oyagala processing chapa tukida banafa ba home connect properties the numbers esimo ziraba wansi bakubireko maroge ndeko head office mabirizi level 7 pamune nasa na kuma store level 2 opportunity bank building ojo kusanga home connect properties Uganda limited ndowoza Tracy waliyo chenera bide tewali okay wate ligulia nene wala bide ndowoza yesawa tugambe. This is the final channel, DJ Tracy Kukamera, Zanero Kumzindaro. We sign out. I'm out.